ekitiibwa mwasozi mutya abalungi mugamba mutya bano eri wange bwakedde Mukama yabukezeza muddize ekitiibwa n'amutendo twebaza happy new month of September. Happy new month to you all. Happy new month to you, my brothers and sisters. Mukulike omwezi omukadde yeebazibwe Mukama eyagutuyisiza mu bannange. Mukama yeebazibwe eyakusomosezza omukadde alina pulaani ennungi eri obulamu bw'omumupya gwewuyingizaamu. Obw'oba nno ogusomose nga tolina wakuluma yesa emikono mu maaso ng'okyali mulamu yesa emikono mu maaso. Weebale Yesu, weebale Mukama gwakugezeza nateera lunaku lwe lusoose mu Septemba. Mukama kyangu obeeko kyoyogera eri obulamu bwaffe ekigenda okututambuza nga mazima tusaanidde, ekigenda okututambuza mazima nga tulaba obulungi bwo, nga tulaba omukono gwo ku bulamu bwaffe. Nze nvaawo naye jangu oyogere gye tuli ku bwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Yeebazibwe Yesu. Nsaba omwezi guno gutubeerera omwezi ogusoose mu myezi, gutubeerera omwezi ogusoose mu myaka. Ate sinaffe tubeeko omwaka gutubala, omwezi gwe tubala ne tugamba naye omwezi gwa Septemba 2020 ogwo gwakyusa obulamu bwange. It was my turning point. Mukama akikolere mukyala gwe, Mukama akikolere musajja gwe. Bweba ndwadde akikwambule, bweba levu gyoyaga kulinnyako agikulinyise. Banange simanyi Saala yakusabira naye nsaba ki gubeere omwezi ogw'enjawulo mu bulamu bwange ate era naawe. Tuli mu Zabbuli eya 115 olunyiriri 12 kutuuka ku lwa 14, Psalms 115 verses 12 to 14. Mukama yeebazibwe. Agambye atya? Mukama atujjukidde, alituwa omukisa. Olira naawe Mukama akujjukidde omwezi guno, agenda kuwa omukisa era aliwa omukisa ennyumba ya Isiraeri. Awali Isiraeri teekawo ennyumba yo. Kati kanziremu nkusomere. Mukama atujjukidde, alituwa omukisa, aliwa omukisa ennyumba ya Majorine, ennyumba ya kitange, ennyumba ya mmange. Naawe teekawo awo erinnya lyo. Banange aliwa omukisa ennyumba ya Majorine. Sinnafumbirwa naye ennyumba y'omwami wange, ennyumba yange n'omwami wange. Mukama alina pulaani nnungi eri obulamu bwaffe. Mukama yeebazibwe. Nawe teekawo ennyumba yo, osobola oteekawo bizinesi zo. Mukama yeebazibwe. Osobola okuteekawo ennyumba z'abaana bo. Mukama yeebazibwe. N'abagamba wano abaana, omwana ow'owo abeera n'omukisa, omuzadde togenda kubulwa. Haleluya. Agambye nti Olw'ekumina-esatu nti aliwo omukisa abo abatya Mukama, abato era n'abakulu. Mukama ayongere bulijjo okubaaza mmwe n'abaana bammwe. Mukama yeebazibwe. Agambye abamutya abato n'abakulu. Bannange okutya Mukama, Bayibuli egamba amagezi mwe gasookera. Bw'obeera n'amagezi ga Katonda tosobola kubulwa mu nsi eno. Olaba ne Sitaani awo ababe ne bayiiya alisiti ne batta abantu ne bafuna. Naye ate ffe abatya Katonda nannyini buyinza, nannyini wa buli kimu, olowooza tetusingewo nnyo okubeera obulungi? Okutya Mukama si kw'abaana abato bokka, okutya Mukama si kw'abakulu bokka, naye ffenna tulina okwewumbweka. Ffenna tuli baana mu maaso ga Mukama. Agamba nti Matayo nti bwe tutalyewombeeka nga baana bato tetuliraba bwakabaka bwa Katonda. Kitegeeza tulina okwewombeeka, tulina okutya Mukama, tulina okujja amaaso gaffe ku bintu bino ebirabika, kubanga Bayibuli egamba nti byo biri temporary, naye tulina okutunuulira ebintu biri ebitaggwaawo, ebitalabika, ebiri etaano.
Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Okutya Mukama si kukankana, okutya Mukama si kwe kuleka ekibi olwokubanga waliwo akulaba ng'ogenda kikola nedda. Kwe kubeera nga ne gy'ogenda gye batakumaki entiisa ya Mukama ekubeerako. Kwe kubeera nti ne bw'obeera mu nzikiza tosobola kwekkiriranya kukola kikyamu. Kwe kubeera nga ne bw'obeera teri akulaba tosobola kukola kikyamu. Ng'owulira that conviction within you ekikulumiriza okubeera nga tokola kikyamu. Okwo nno kwe kutya Mukama omukwano gwange. Musumba Tom atera nnyo ogamba nti okujjula omwezi kwe kugwa mu maseffuliya n'oyiwa enva. Mukama yeebazewe. Kati nno n'okutya Mukama si kukankana n'okola n'essusu mu ngoye. Naye ebeera ntiisa. Ebeera obulya ng'oli convicted to do what is good and leave what is evil. Mukama yeebazibwe. Agambye nti Mukama ayongere bulijjo okubaaza mmwe n'abaana bammwe. Mukama ayongere okukwaza gwe, akwaze financially, ayaze abaana bo, ayaze omukisa mu baana bo, ayaze omukisa mu bizinesi zo, ayaze omukisa mu nnyumba ya kitaawo, mu nnyumba ya maama wo, mu nnyumba z'abakama bo. Bannange ayaze Uganda yaffe. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Tugenda kusaba Mukama omwezi guno eno nga bw'agutuwadde. Mukama waffe yeebazibwe. Omwezi nga bw'agutuyingizaamu ayongere okutwaza ayaza. Falaawo yasalawo ate buli mwana azaalibwa obw'obulenzi. Falaawo yasalawo abaana ba Isiraeri bwe bakozesa emirimu egy'amaanyi ennyo ng'alowooza gye banaayongera okukendera, naye beeyongera kubeera bangi. Kati nange kye mbasala ekya ya leero, omwezi guno omupya nga tugutandise bannange, omwezi ogwa Sebutemba, Mukama atwaze ayaze ebisibo byo, ayaze ennimiro zo, ayaze buli kye tukwatako engalo zaffe Mukama asabye okyaze. Ogambye ogenda kuwa omukisa, ogambye otujjukidde. Mukama ogambye otujjukidde. Jjukira omukyala oyo Mukama, jjukira omwami oyo Mukama. Abaana bammwe sigage bakaabye bamala. Covid okulwawo yajja myezi kati 5 tulinga gye tubala Mukama. Waliyo ababadde batakyayingiza yadde 10, amabanja gabatuuse mu bulago Mukama. Naye baako gw'ojjukira. Waliwo yayina endwadde ng'ekyokulya kiwamata, naye nga nezo eddwaliro zimulinze. Mukama gulawo enzigi empya. Mukama tujjukira omwezi guno. Mukama tusumulula omwezi guno. Mukama w'omukisa emirimu gyaffe. Mukama w'omukisa ennyumba zaffe. Mukama twaze yaze. Katonda wo omulungi nga bw'otujjukidde. Omwezi guno tetugenda kubulwa. Omwezi guno tetugenda kuyaayana. Omwezi guno gwa kufuna. Omwezi guno tetugenda kufiirizibwa mu linnya erya Yesu Kristo omwana akatono omulamu. Omwezi guno gubeere ogw'enjawulo nga bw'otujjukidde Mukama. Leka tukulabe, leka tukulabe Mukama. Leka tukulabe ng'olukola obulungi obutali butono. Leka wabeerewo obujulizi obulabibwako. Essuula eno gyetandikira, Dawudi agamba nti abalabe bange banaabuuza batya nti Katonda waabwe ali ludda wa? Katonda waabwe ali ku luyi wa? Mukama leka ababadde batubuuza, ababadde babuuza Katonda waffe gy'ali nga bw'otujjukidde omwezi guno, leka balabe ku maanyigo. Leka ekitiibwa kyo kirabisibwe mu bulamu bwaffe. Leka balabe ku bujulizi Mukama. Bwe tutabagamba nti Katonda waffe atukoledde kino, naye bakimanye mu mitima gyabwe babulabeko obujulizi obwo. Mukama leka obateeke mu kiswale abalabe baffe mu linnya erya Yesu Kristo omwana akatono omulamu. Mukama abansagalire abampera omukisa. Shalom. Olunaku olulungi. Amiina.